Balamusiza ako bayimbi bannange mwenna, bannabitone mwenna, ne bannayuganda okwaliza wamu. Amannya gange nze Dawudi Mugema. Mbadde nsirise nnyo n'obugambo nga bwogera bungi nnyo kati essaawa ndeba ekizimba kino. Ensonga eddese ya leero ya muyimbi munnange eyandibadde atwalibwanga dede w'abayimbi eyandibadde atwalibwanga ekyokulabirako mu ggwanga. Mwami Raga Dee. Sebo Mwami Raga Dee, webale nnyo okulwanirira music industry. Nga bw'ozoyogera nti ozoolwanirira music industry, webale nnyo. Naye ku luno ate wawezezza n'oyanika mu ttaka. Lwa nsonga, ekizibu ekirimu abayimbi si online concerts gwe nga bw'olowooza. Kizibu kye muyina abayimbi ba wano abanene, mwerowoozaako mwekka na mbuto zammwe na famire zammwe ate ne mukifuula mbu mulowooleza abayimbi balala nga olwokuba mulina bye muyisaawo ebyammwe. Kati osinziira otya ku TV ogenda otya mu Paalamenti ng'osaabira abayimbi ssente. Ky'ogamba nze mumpa ssente miliyoni 3 oba 5 nenyimba ku online zenkole omwaka oba zenkole omwezi. Ekifo mukimanyi sirimu genda mugamba gavumenti etugulewo tukole. Ne musaba festival season ya December tujikole but we bilage tubigendereko balabe batugezese butya batugenda okweyisa nga batutadde ogenda bujwango ewe kisirwa doyogera omusajja omukulu morovo omusajja omukulu ngoge ebintu ebyekyane ekito abaana b'abantu bali mu nyumba bafiira mu njala ng'ogamba online concerts oyine babalunywa ababbi ababbi essente bali nga tebakuta lwaki timuwumuza kubasajja mmwe kati nolaba ne Phina Mugerwa kati kukazi batwate concerts. Kati Phina agora online kosa tuzuwagira kubanga ne bezaliwo nga tukola show waliwo yimbawa nyimba neza ba mujja akamanyiro mu music waffe mujja akamanyiro mu mulimo gwaffe omu mali temukyakola ffe tumune twali tukola ffe tutaleka butandisi mwezi oba mulimu mulimu kuwumu naffe tulimu okukola okitegeera niyo ogenze mu Paalamenti obalimu baliyimba mbuno abayimbi tebakola mu online show zigenda kola omuyimbi bw'ayimba mu online show atamu kuyimba fuzi mwana bali tudimani nga tukole gavumenti etuwe bilagi nefe tuwegobere tukole olimbi ya kisiru omusajja omukulu wano bakwa miyoni lunano zuwe ozitegi mwasosiyoni zaba yembi wawa iliwa iliwa di wawa nize mkule bila sisho ni namba ena ndi affiliated kwa culture forum mjoo kule mbela watu wawa nisi nchi kumi musajja mkulu ovu bibu tukule mende muto kuta uli kwe gama kuwa ukuka eh? Katino mukuru uwezo wazimba webali naye omulimo gwaffe ffe tutwa tusabiza gavumenti eno nakuyanse ffe twayimbanga ntugenda tuyimba shows zaffe tufuna abantu ne tuzaleza famire zaffe naye tokoze staffe tyogenda kusabira ffe sente gamba nti osaba zizonga muntu online shows era bisabuka video kana abayimbi mwenna abalumirirwa music wa Uganda temuyimba online shows bya kisiru kubanga bizize kumala omulimo gwaffe. Okitegeera kati omuwagizi twayimbiranga esemba buli agenda kubeera ku TV alabe ebyekisiru byammwe bye muteekawo. Ye omuyimbi bw'ayimba ku online show sezoomuwa zigenda kumubeezawo bbanga ki. Muyina kudimandinga gavumenti tusabe gavumenti etukkirize tukole batuweebirage naffe tubigoberere tukole ate gwebogera bya kisiru mbu batuleewo online show kuva netuyimba online shows. Oli musajja mukulu wewe ekitiibwa kyo walibadde omulanda bitiibwa mu kuyimba kuba wayimba n'oyimba n'okola byewalina okukola naye walibadde wakirwanirira dda bifu byakulema okitegeera va mulimu gwaffe totwogerera si gwe otwogerera gweyogerere nga gwe ndi gavumenti ekuwenga gwe naye toddamu okumanyira abayimbi nti bakutumye totunaba kutuma kani akutumye Raga Dee kubanga culture forum n'okulembera association nzeomu nze ndi president wa association namba nyina bamemba bisatu fitwa kutumye ddi era nja buli muyimbi akwatibwako ensonga eno ovayo okoleka vidi ekano gavumenti emanyi nti omusajja yeeronyeza bibye wakabba miyoni lunana Raga Dee bazikuwa zikozesa kya building eza association wawa association eki bakusaba kauntabiiti ekubuze nga kubugumye obukuta odeeri kata toli mukulosaba biliyoni musanvu era osajja natumu temukuta lwaki temwewumuzaamu. In the past.